Emmotoka z'olukale eza taxi ne bus zizeemulera okukola oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okuzijja ku muggalo, kyokka n'akuutira baddereeva okugoberera amateeka omuli okwambala masiki, okutikka abantu 7 ku ezo ezitwala abantu 14, omu n'okubeera ne sanitayiza ezifuuyirwa abasaabaze nga tebannayingira. Kati abantu abasuze nga baagala okutambula bakedde bukeezi mu paaka ez'enjawulo omuli n'empya okulinnya emmotoka okweyongerayo. Asitaje zisinga okulya b'ematoga twabadde omotoka ekyongedde okubeera liikiriza era nga badde bazine tindikali omuli emifaliso TV radio n'ebirala nga n'abamu olw'okandaliizibwa ennyo basazeewo bagire nga bagula ku bumpwankimpwanki okutwaliriza obudde nga balinda emotoka ezibatwala. Tosobola kuddira n'olaba nga pulezidenti abantu abawadde bajje baddemu bakole ate munnaku bino abagamba nti mwewandiise, lwaki tebawaayo abantu ebbanga ne babeera nga basobola okubagumiikiriza? Nkatiriza ku nsonga ya pulezidenti, pulezidenti oba asazeewo okukkiriza abataxi okukola kye babakola. Abalala beerebye ku taxi ezibadde zigenda nga n'enkola ey'okwewa amabanga pulezidenti yabakuutira balinga bagirabidde ekiwaliriza poliisi okubatabukira. Social distance, if you don't have anything to do here, go back to your home. Bino ebyogedde nga baddereeva bakyagenda mu maaso n'okwewandiisa mu kitongole kya KCCA okusobola okuddamu okukolera mu Kampala. Baali badde bagamba nti stage mubadde mubikola mutya? Chairman jangu leta listi yammwe ne bagiranga. Bano babadde bali mu kulaajana olwa ssente za welfare ezizibikiddwa ng'eno poliisi ekola kikwekweto ku bannaabo abaleese emmotoka ku luguudo nga tebalina bisaanyizo. Ekikwekweto kino kitwalidde mu mmotoka eza taxi, bus eza Pioneer wamu n'eza buyonjo. Buli ebadde ekwatibwa nga basaabaze bagibwamu era ne zitwalibwa ku poliisi ya CPS ne ya Jinja Road ekijja baddereeva mu mbeera ne batabuka. Mumaze ne wiiki wala inokozesa obuntu bulamu, mumaze wiiki nga mutwala tuvuga abantu abo era muli ku kkubo nga mutulaba tuvuze wiiki ezi olwaleero mutukutu naye kirungi bakozi bamu. Abakuumaddembe okubadde abeera DU ejje ku mabyalo ssaako ne poliisi babadde balawuna ekibuga nga bagoba baddereeva abali mu bukookolo. Atwala poliisi ya Mini Price ASP Fabian Baliayamba ne basajja be batandise okugoba abantu okudda ewaabwe bave ku mbalaza. Abantu wamu wagule abantu bangi ababa batugaana okukola kati neweebuuza tugenda beerawo. Amyuka adumira poliisi mu Kampala n'emirano ACP Dance Namuoza n'adumira poliisi y'ebidduka mu Kampala n'emirano Mani Musinga balawunye ekibuga nga yafalaasira abatwala poliisi ez'enjawulo okutakkiriza abasuubuzi abatakkiriziddwa okugula amaduuka n'okugaana takisi ezitalina bisaanyizo okukola. Route details onoyitira ng'otwala basaabaze bwo naye oloodingira wa oliku tamino taxi park osuppose kupakinga kati waki opakinza wa. Bagenze mu paaka empya n'enkadde ne ku nguudo ez'enjawulo. Mu paaka empya basanze abantu bangi era buli taxi babadde bagikebera omusolo ogwa third party okugikkiriza okusaabaza abantu guyite PSV n'ekipapula ekimanyiddwa nga route chart ekyaweereddwa ba KCCA. Emmotoka ezisangiddwa nga tezirina kipapula kya route chart nga kino kye kiraga enguudo kwe zirina okukolera, baddereeva badduseewo olwo abasirikale ne batandika okuzitemako ennamba. Takisi ezisinga bakizudde nga emisolo egikkiriza okusaabaza abantu bajingirira mijingirire. Emmotoka zetusanze muno ezimu tezirina na kipapa kya KCCA, tezirina kya minisitule zaafuddewa. Baddereeva batandise okuleekaanira waggulu ekireeseewo akajagala omupaaka era CP Moses Kafeero nga yadumira poliisi mu Kampala n'emiriraano atuuse mu paaka okulaba ogubadde.
no chufunwa opia sibwene kuanga namu katona jata na ngamba mupia sibumfu abantu basa kono na bulono onyi abantu Badereva baweze nga batagenda kukiza polisi kubasanguliza ko Tommy ngate president yabakirizo kudamu okola. Nee yatadde ne bakuzesa. Tayogera songa lacho atubuya. Sura kukunyere kolka kutwala. Lacho batwala musoro kwa. Lugendo Crispo ne Sulaiman Mutebi wakusakide gulirino Rabukede TV.